Buterevu nkwaniriza nate ku Focus TV webalinye okubeera ng'olaba yonna gy'osinzidde wonna mu bitundu byaffe ebyenjawulo, ali mu ggwanga lyattu Uganda, ali mu Africa wamu n'ensi ezeetoolodde Uganda, abasinga okulaba olulimi lwaffe luno Oluganda baluwoomerwa, wonna wooli webalinye okubeera nga olaba mu ddiini ez'enjawulo, mu nzikiriza ez'enjawulo, tukwebaza okubeera nga kwoli era ng'ogoberera. Leero ndina bakadde b'ekkanisa, kadde bakulu era nze mba muzzukulu waabwe generation eringa ya kusatu, azaala taata wange ne mma muzzukulu, olwo naye amuzaala ne mba muzzukulu, twegamba ndi mu Kintabuli. Tugenda kuba tuwulira emboozi ez'enjawulo okubeera nga Focus TV nagamba nti netubuwa wano temutugenda bisoma mu mpapula, tugenda biraba ku TV, oyinza obitawuliriza ku radio wabula ku Focus TV wetuli. Kasooke ne kojja wange ababuuzeeko then nzireko ne jjajja wange ono kojja ono abalimi ba Focus TV mbalamusiza mwebale gyonna gye mutuusaako engalo. Tuli basanyufu okubeera nti mutulinda mulabe bye tuleeta, ate ne tuba basanyufu nnyo olw'okuba nti mutaayo omutima n'abalina amagezi ne mugateekayo musobole okwawulamu ebyo bye tuleeta. Ngosese abalina amagezi bona batalina magezi, nze ngambye abalina, kati abatalina siboogeddeeko. Abalabi ba Focus TV mbalamusiza nnyo, era nga ndi wano n'emikwano gyange oba abaganda bange bwe tuli basatu. Yes. Twagala naffe tubatuuseeko endowooza zaffe ebitwalaba oba ddi na ddi, ebyo byonna tubibalekedde mu birabi. Simanyi ani ayanjulani ono omumanyi otya? Oyo maze ebbanga ggwanvu nnyo nga ndi naye. Omwami gwe bayitanga Serebeka gwe wamumanyako? Serebeka gwe yaweerezanga ennyimba z'abalwadde? Ono gwe mbuuza yamumanyako. Twasinganira emyaka egyo. Egyo nno giri nkaaga mu mwenda. Musisinkanye okukola ki? Nga tutambula mu kibuga. Omanyi oyo ye musajja mu Uganda. Uganda eyinza okuba nga eri oyo Matiya atya ye yayiiya mu Uganda, ye yayiiya omuntu ayimba ku ndongo ng'ayimba n'atakwata microphone, n'atayimbira ku microphone stand. Oba okitegeera kye njogera? Okutta endongo bw'oti nga luli kyekyali kireetedde n'abakuba endongo obutazina, kubanga abayimiridde wali microphone wamwoka. Naye Matiya Kakumirizi mu 1982 yali 82 nga yakayiiya oluyimba ennyumba mwetusula zetudaganya, n'ayiiya microphone eyo. Era ye musajja yasooka okukuba endongo ng'azina, n'ayiiya microphone eyo n'agiyiiya n'agikola ng'olaba eri ku gita nga kweri bweti. Ebifaananyi mbirinako eyo ndowooza, birinako ng'akutta kuba endongo ye, kye bayita self contained oba twin one, buli kimu nga kiri mu ye. Era ekyewuunyisa wano waye yavanga eri ku amplifier yabanga eki emu, naye ng'ate gita evugira mu masannyalaze ne microphone eva mu masannyalaze. Nekola audio yenna nga ajja ne wayemu. Likodi ki endala manyi kati omuntu esaana kwekubira kadini? Alina likodi endala gy'alina nti ye musajja yasooka eyayiiya okukuba solo nga bagikutte. Oba okitegeera ogikwata? Yes. Okitegeera kye baŋŋamba ogikwata? Ng'ogisibyeko ng'asiba lithimu bw'oti. Ogisibyako akuuma akayitako bwe kati. Yes, akagiyitako akakulampu ako. Era nagisooka ne ngiwulira nga bakuba. Nga mpulira nengamba naye solo eno lwaki mu buli luyimba evuga bwe
nga kye yali nga banoonya identity nga bawulira sole y'ekika ekyo omanya ndi Entebbe Gitasingazi. Yenjawulo yabanga Entebbe Gitasingazi yali akuba lugendo lw'ebukakata. Yenali enkoko katono yali yavuze olakata awunye kalimba. Kuba ate nebusibu olugendo lw'ebukakata lwaliko ennyimba kwaliko n'oluyimba lwe bayitanga Nabankema. Oyo nze kimukakasaako kimu. Ndoze musajja asinga okumanya emirimu emingi. Matiya Kakumirizi amanye emirimu mingi. Matiya Kakumirizi omuwa eddiba ly'entaawo n'akuleetera engatto ng'otudde wali. Ng'omuwadde eddiba ddala n'akoleramu engatto. N'akuleetera engatto wali ng'ewedde n'alitaaninga wamala litaaninga n'alifuula gundi haidi n'alinyiga ne lifuuka leather yennyini n'alikuleetera ng'akoleddemu engatto. Ng'engatto ewedde butereevu. Era Entebbe Gitasingazi erina ebintu byayo byotasobola jjijjako. Yabeerawo nga tetwala byuma wa makanika. Teyina technician. Kakumirizi nekolera nkanika amplifiers zaffe ng'asula ebidongo ebyabimanyi amanyi okuyimba so nga ate nebiba bifudde. Era nga nze mbikwata. Yekanikira. Amplifiers yazikiranga nwevu abantu ne tubatwala mu kuwummula. Ogamba nti banaye tuwummulemu eddakiika 10. Zaawo kate nini? Katuwummulemu tukomewo. Ebintu ebyo njagala ero emboozi yaffe tugyetooloze ku nnaku enkulu bwe ziti. Ennaku enkulu Akayiisa nyombadde wenkukubiridde nga nfunye na booda ngambye kankubirire nkwate obudde naye nga ne booda yennyini onoonya weeyita nga tolabawo. Nga njagalawo leero munyumizeemuko tulabe ennaku enkulu abantu bazeetekerateekeranga batya. Biro ki ebyo byojjukira n'ogamba kino kyo? Ebiro bye nzijukira nali nkyali muto nga nina emyaka gya wansi nnyo. Kale nalina emyaka nga 15, 16, 18 awo. Bannanga abantu beeta ng'omukazi obutamugulira boarding ya Ssekukkulu bwabanga mutawaana. Ate nga kyewuunyisa owange nvaako onambeeredde kyannyonnyo ayinza okuba atuwa mulimu alimba. Kale no munnange mu biseera ebyo ng'abantu beejaga era nga n'engoye za Ssekukkulu bazituma n'amannya mangi nnyo. Gundi mukyala gundi baawe yamuyiyeemu olugoye olwa Ssekukkulu. Bw'omutuukako bw'omulaba alinga malayika. Ayita kuno nakuli akamirwa bina amaze okufuna zalinga Gomesi balooze bayitanga ez'ekikumi ez'ebisatu ez'ekikumi zaataama era olina alulengerera eri nti olwakikumi ekikumi kino balutumanga lwa mutindo kwe gwali oba okugula olugoye olw'ekikumi wabanga wa bbeeyi nnyo. Kati nga bwe banagamba nti omusajja si bwe yatabusa avuga mpenkoni. Saawa zino bagamba mpenkoni nga bano abambala Gomesi ku nkwanyo ez'amayinja. Kati era olugoye olw'ekikumi lwabeeranga nga lulimu kadizayini akasiriva nga bulayini buyitamu bwe buti nga bulwetooloola ng'ayitawo ne bamusongamu. Bagamba nti olugoye lw'omukazi lukimanyi lwa 10. Ng'oyinza okupakasa siringi ekikumi n'okipakasa ekikumi ng'okipakasa otya kujja nga lwa bbeeyi nyenyi. Kakati ate oba nze natuuka mu 1977 nentuuka okusula enaggulu ng'ennyumba ngisasula siringi 18. Kati ate oli yayambala ng'olugoye olw'ekikumi omwereegako. Kitegeeza yayambalanga emyezi gy'okumpi ng'ena oba 5. Emyezi gy'ennyumba 5 agyambadde. Ebisede omulemu era okusasula ennyumba. Teriiyo mulembe gwe batasobola kutalemwa. Kyogamba teriiyo muntu abulwa olwaleero n'abulwa siringi 2. Ne bamugamba nti tutunda binyeebwa wano bisiike nebya 10 n'abulwa 2. Olowooza buli afumba enva ateekamu akanzaali bisika 10.
sika 10 oba amafuta tegabula wantu nga gachi wanange tozanye ensi buli kintu olabanga wali walina ekingi wabeera alina ekiki ekitono tuleme kulowooza nti bwolaba olinga alina miliyoni za sente biki wali atanyonya nusu 10 nga kimubuzi nga bali abanoonyeze nga zimukwano nze bangobako fees ne bangobera ddala ku ssomero n'embwayo nga tusasula siringi 35 ne bangoba obutadda ku ssomero omwana tumugobya bbe waka bw'anaafuna sente akomewo muli bamufunye sente alidda siringi 3 mwezi mwaka kyogo yali 69 awo sente zaali zikola nnyo 6 z'amaanyi 6 kuba nzijukira we nali ndinaka National Lottery nengeranga obunanka bwayo obululu Dani nga bayikozesa luyimba lwa Dani Mugula enkomerero olumanyi enyimba ezimu oyinza okuba oluwulira naye nga tumanyi nakumanya taito yalwo eri kumpi ulira ebirayiro dalala yalayira bwe yali abatizibwa dalala inenganyi sitaani n'emirimu gye nakolanga ebyo Katonda bye yalagira emyaka egyo 7 tubadde wali muzeeyi mu kyakwambala omuntu yeetegekera olunaku olukulu olunaku olukulu naye naffe abaana kwolwo wafunangayo ku mpale awo ono nalabika ali mirimu naba alimiddeko kyambadde owulira solo yeyo Andalo Badeko yenyoja kubyogera yenda kenye mbudde embaga ya nawangu ya malake nyiriko kengana we wono kifuna yakera kunja nnyo nawe kasabazo nenda gerwe mwedde yagenda wako kyange yali omuyinziro kulwe nga njo yemenyige nabasangana kumbaga muliranga nga awalira mukwekano okw'amaanyi nange sali wagome nasaba mangu enyondo gidala kizimbye atamanyi muzeeyi Matiya Kakumirizi atamuwulirangako nsaba onoonye ku nnyimba ezo kyasi etuwadde waliwo abaana ze beetumizayo waŋŋamba zotamanyi na kumanya baazijjawa baaziteeka ku mitimbagano naye kati bwetuba neshowe zitukoonerayo ku ezo ze tujjukira ezaakolanga ennyo oba ezaakyaka ennyo bweni naye okubeera nga tuwayamuko kojjaka ga tuyembadde mu mulaba ku Focus TV kumpi buli lunaku tubeera naye mu shows ez'enjawulo tuli mu nnaku nkulu olunaku ndowooza olw'enkya olugenda kuba lwa Christmas enkomerero wagambe tolumanyi olw'enkomerero nalwo mbadde sirumanyi Dani Mugula Jukira ebirayiro galawalayira abo wali obatizibwa tineganye singani n'emirimu gye gakolanga ebyo Katonda bye yalagira gabeera mulaba yiganya sitaani wayogeranga oti omwefunira linnya olutuuke bweru ng'okola bibyo neweegomba okuba omuweereza wa sitaani ate yibambi kati kyekiseera Dani Mugula abasajja bano balina engeri gye bayiyangamu music era tuba tufunye topic tujja tula ku lunaku tufune okubuyiiya obwo obw'enjawulo abaana bano abato bateekebwateekebwanga batya bo ebiseera ebyo nga nnyambala ki eziriwo ku baana ebiseera biro biti eby'ennaku enkulu ennyambala ate no zaabangawo design yabeeranga obungeemu engeri emu ogamba nti omulenzi ayambala mpale n'essaati omuwala ayambala kiteeteeyi ebiteeteeyi tebyakyukakyukanga byalinga bakitunga waliwo kye bayitanga mufaatuyidde nga si lwaseemu wano terulinako mapeesa terulinaki oyambalanga ekkanzu bwebeera nga tishaati bwebeera abaana bawala mufaatuyidde ne batuuka ekiseera ne babakyusizaamu yakulanga ne bamwambaza ng'ebyabanaabagereka bayambalanga ng'okyambala nga kiriko
muno akantu muno kirimu akantu muno ekigera ne kiyiika bwe kiti ekyamavuunya kyekitete ekyamavuunya ekyo nga kibayita batya kyamavuunya kyo kyamavuunya naye kiri ekirala mufaatu yidde era ng'omwana singa takyambala ku lunaku lukulu alabira ddala nga engoye zo abantu bedda kyoba obavaako engoye tezaali nnyingi naye baabanga n'obuvunaanyizibwa nti mu buli ngeri yonna abantu babawaka ennaku enkulu bambala kiba kibakolerera okuva mu January paka Desemba si bino byatuuka n'ogamba abaana banaanya obugi era baguliranga empale nga gwe omulenzi mpanvu si mpanvu nyimpi si nyimpi gye bayitanga katema katema nagiwulirako katema mbidde nga muno luba 750 gye tubala 3/4 anti 750 kuba ziba teziwera 1000 kubakulako 2.5 kati batandise oluzambula bazambula kati ate baziddamu balowooza nti bano abaana bambala zi t-shirt okutali mikono ebipale bye bambalirako tobirawo nga bikoma eno byetuyita ebinu ate nga kisusa wayiti kuba ekinu kati nga fuba kugulira empale yo nze jjajja wange azaala maama yali musajja mukristaayo nnyo bamuyitanga Temiseewo Ŋŋango nga Ŋŋango atutwala twaliwo abavubuka abazzukulu be 13 fenna nga tutwala n'agula ejjoola ya kaki ya Amerika ejjoola emu kaki Amerika omumanyi kitaani olugoye lufaananyirizamu nga bwolaba olugoye lw'abapoliisi lwe bambala ne batutungira ffenna empale kitaani nemanya nti abo abaana bonna mbagulidde ekijoola n'agulirako ne populiini bamuyita populiini yatyo teruba jjinja lwagala kuba material bwetu lubanga tetugenda mu polyester tetugenda mu cotton n'agamba ne batutungira amasaati ate zonna nga zifaanagana baana ffenna ne balyoka bakuba mutema 750 katonda bwe yabanga akuyambye ne bakugulira leyo ebigatto babiyitanga Darlon ezo n'engatto nze nazambalako nga maze n'okumala omugigi namala P7 okwambala ku Darlon naye nze tebampagulira Darlon ate yali evuddewo bangulira prefect yajja ku Darlon bangulira ku prefect gye nayamba ati yenigi na saazo gutulina yengatto ya bata joza be yabata abaana gye basomeramu yamanyi eyo omuntu gyagamba nti abaana gye basomeramu n'abantu n'abakola engatto abalala bagikola ey'obuguwa kati gundi yagirina nga bata egiyita prefect nga bw'oyambala ku prefect omwana bamugulidde era obuguwa bwasibwanga nga babusiba bwe batya ne bagamba prefect wu yayambadde prefect nga ebiseera nga bwe bityo nga kati yes nga buli kyalo kyoyitako engoma zivuga zikeera kuvuga ebula ennaku nnya Krismasi etuke engoma zivuga emisana n'ekiro embuutu omwenge mu maato nga babikadda balindiridde olunaku olukulu olwo basengejja ne bateeka wali ne balinda lunaku oba wani yagize gundi yesinza okuyiisa omulungi era nga olaba enkata ne bagamba ku kyalo gundi gwe tulina buli maka agasogodde ng'olaba enkata nga bagitadde kati ng'olaba enkata eyo manya bayisiza nekojja mwisoleze tunyumye ebbanga lyonna onyumiza bya mu kibuga mu Kampala mu bino ate bino tunyumye akati bino olwo oli mukyalo anti mmwe kyemwerabidde negye mulabanga ekibuga nakyo kyali kyalo Katonda talina kifo kye yatonda nga kibuga byonna bigenze bikole mbozi ye Kawempe omumwe akati nja Kawempe ono wabadde asula emyaka gyonna kibadde kyalo era nga olumala okukuba ebidongo bye mubaseesa kiro saawa 6-7 ng'ayambuka e Kawempe ngende mpite mu kyalo nga bukyali nzire mu kyalo nga bukyali awo nawo badde kyalo jjajja yantumanga okuva wali ku Los Angeles oba Kawempe omanyiwo kati awo opposite wewaffe eka mu kyalo kati nantume wakalule wali lubizi wowetera awo odde ku Lwerugoba kakati nga jjajja antume wakalule kalule aliwa n'awalinira ye Kawempe
naye nga nina okulinda abatunda omwenge bapanga mu maganjo ngende nga nzirukira kubo nga ntyamu mu kkubo olwokubanga bali ne bali wali kibira lusenjo zaawo nanga kibira alusanjo za weri waliwo bakery bagiyitanga Josephine yakolanga emigaati egy'ekibala nze nno muno okwambala ku ngatto nga ntuuse mu P3 naye nga mmaze okuyiga bandi mwabanga bandi brush band ekitegera brush band bano abaana ab'amasomero kati zebakunga brush band nemukumbana abakulembere nagendanga brush band ezo ku masomero zalingako ezo nayiga okuwuba omuggo nenjiga n'okufuuwa trumpet awuba omuggo oyo nakulemberanga oteeka okwambala ku ngatto okubeera ng'oli mu ngatto olwo ofuna ku mukisa ogwambala ku ngambala engatto n'ebbanga lyonna lye nasomanga ate nva mu mayiro nga 3 ogenda ku ssomero nakuba ebigere bino enjala nga zibuuka mu bubuusi lulamba ogenda kusoma katonda nakuyamba ne lumera ne luddawo oluba lwakatuuka oluddamu ate nga ebigere byemu byosambisa omupiira ku ssomero ate nga bakitaffe tebasobola kujjanjaba bulungi mwana byalwalanga oluusi olinga kuteekako waddagala bayitanga dimifolomi omulutuluutu dimifolomi nga keka first aid yabairanga bwabuwunga bwa kyenvu nga abuyiwawo bwati olwo ajjanjabye nga yakuva oba bwe yagiranga teekawo kunyasere ate sera nti ali scientific sere oyo ali scientific agira nnyo amabwa agobawo obuwuka ate ayonja ekiwundu nesaa zino osobola okufuna sere singa oba ofuna ekiwundu abasawo dimfolome nofaafagana n'ekiwundu kyo kati waliwo abaalinga maka kati fe waffe twajja engeri gyeri yasoma ennyo oyo muzzukulu wo nkitegedde naye kyogamba kiŋŋaana kulaba yakula wekyogamba nti olwokuba nyumba ekizimbe bakakizimba kipya oli wa myaka 7 ekizimbe tokyewuunya ate togwamu nnyo siweddeemu anti buli omwami nabwalaba ebirungi kyova olaba nti era tetwayambadde engoye zifaanagana ye muzeeyo ntakyalaba alaba naye alina naye essa waakoma okulaba ate ekimulungiira kale ayinza okuba ngaagamba nti alaba nga muwala mubi ng'oyo nga bwe yali ejamani abaana balaba abatukula n'akoowa yomu ndowooza kubayimbi bakadonkamu abatambula ennyo abatambudde ensi eno natambula nendaba buli kawuka buli kaki ate engeri gye yali amanyi okuba ebivuga ebingi ekifu kye nayo kyonyini kyamupromotinga era tubadde twogerako emabegakaawo naye nagamba nti bano abayimbi bino tulinaku zino tebettanidde nnyo okuyiga bintu bisukka ku kuyimba okuyiga ebintu ebyenjawulo bwetolaba amatovu ekibalemezaawo bwe bagenda basukka wakuba ebidongo ogenda okulaba nga enondogo keyboard agimanyi engoma asimanyi amanyi okufuuwa omulere self contained bakuyita multipurpose yes oba oliwo kwakugenda wala nnyo era olwawo olwakufuumu because buli kyebakwetagako music bwadda ng'alinga ow'ebivuga ebyekinnansi oba omusobola kati tokulaba nze ennyimba zakakumirizi yakuba ennyimba waliwo oluyimba lwe yakuba luyita mukabusungu ate bwe yalaba nga foomu eriwo ate egenda wakirala n'addamu n'akuba oluyimba lwaluyita mukajjuma naye ate nga lwonna lulina biiti egi emu nga ebidongo byawukanye bwe yabikuba kati ng'olumu lukulaga nti abantu abamu tebalabirira bakyala baabwe ne batuuka n'obaswaza ku mikolo ate bwe yaluddamu yali agezaako okudipikitinga engeri ennaku enkulu gye zoonoonamu abakyala abagenda mu binyumu ddala nga zino ze tulimu okwo kwennyini kwe yayimbira oluyimba mukajjuma amala agambemu yagenda mu bidongo ng'abo bennyini be bayimba ddala baakuba ebidongo mubaseesi mugundi mu bulusita baali bagenzi bulusita bakuba ebidongo abakazi balimu bangi
Blue Star yali kizimbe nga kiri awo bwayise awali nga uva ku mwala nga sawa zo tugamba tukenda mu Bativale tugenda ku Buligato kakati mu bwayise olwo bwayise yali tamu ninene kuvadda mwali mu Horace satu mwali mu Terrace View mwali mu Baseesa nga mwali mu ne Blue Star ate nga mwali mu n'endala ze batakyagendamu mwali mu Kennedy ne Cosmo ne Kamalimali nga lekyagenda yeeyo naye nga bano bwe bagamba nti ntebe gitasingaze enaabeera mu kifo bwe kiti abantu emirimu bagikola lwa mukaaga bangwirize nga tuzimba stage nebeera awo n'olowooza nti bazimba kizimbe kiwekiri so nga gyoyimba nga omuntu asobola oginyonyoka ng'oli avaayo n'ajja ku stage n'olowooza ali luddawo naye ng'ali ku stage kwayiza nga buli kyetaagisa kyonna kwekiri ne balyoka bayimba music nga music we bayimba kukkiriza so si bino ebyenaku zino byakubirira nze sikyabigendamu nina kati nondobamu bulondo ngamba nja kugenda mu gundi banayimba muzeeyirabayo tuvudde wali ebyokwambala tubirabye twambuka olwo ku byokulya ebyokulya ng'emmere ebiseera by'ennaku enkulu ate ettooke lyavangawo ettooke baliterekanga balisibangako waliwo kye bayita okusima n'amala ewiiki 3 nga waliwo ekitundu ky'olusuku kye batatemamu kino ekitundu temukwatako mulimu emmere yonna erimu yakulya ku sekukulu naye ate sekukulu eyaffe yayawukanga ku zino tebiwooma bano bye bafumba kati oli bafumba ng'emmere esula nkole nkole kitegeeza ki nkole yatya ate nga esula bamaze ogikola ekirala 11 negenda ku kyoto naye emmere ye yasuze nga nkole ennyama nga yasuze ku lunankani waggulu nga bagiwanise ku lutandaala awo eyitamu omuliro awoowo konna tewaliiwo wagendanga n'owulira nga ennyama ewunya bulala nga yonna ewunyi ekintu kimu kuba yonna bagisanga ku mugala waggulu ddala wansi ne bagikalirira ng'ekyalo kyonna singa ogenda ewagundi ennyama bwewunya eri neeno bwewunya neeno bwewunya era nga bagibikkako n'ebigogo ne babikkako engogo z'ebitooke zino engogo bazibika ku nnyama nga ye eri waggulu wansi eriyo omuliro bagitadde kuli waggulu ennyama ne babikkako engogo ezo engogo nga ziyamba ki okuuma omukka nga tegugende mu nnyama guleeta kowulira nga bwolaba bakoomera ensuwa bw'onaaginyweramo nga mazzi g'emasaka n'ag'ejjinja n'agaawa ewunya kimu kyekirungo kye bakozesa ng'ekyo ekyakuma ennyama yabwe nga era omulembe guno balabye ennaku kuba tebalidde ku buwoowo bwe twali ate teriiyo mulembe guno asobola kufumba muceere neguunyanga gwalinga gwa sekukulu omupunga okumanya gwabanga gwa kabi ng'osooka n'oli ettooke n'obigiina okubigiina kwe kutya kukkuta ate ne balyoka bagamba nti kati kabakusere tewali gwe bawanga muceere nga tamaze kulya basobola kuwa ttooke ettooke nga lyoba nti bamanyi yemmere omuntu gy'alya n'afuna ebbugu mu mubiri neekutulana mu bulungi kati oluvannyuma ne bagamba nti kati ate bakuwa omuceere gomisa omupunga naye ate nga ogwo gwo si gwe guno tokosa gwabanga gwa ku bokisi gwa ku mmere nga bagenda ne bakuba bokisi bati akawoowo maama kubanga baateekangamu n'obulagala nawe nuguna tonaba na kulya endagala ozimanyi endagala zo zimanyi baateekangamu olulagala olwo lwaleeta akawoowo mu bokisi tuba mu bokisi si buuno obutono bokisi nene ng'egenda bagifumiramu ne kilo 2 kakati ngabanze nakulira wa jjajja nga bw'ateekamu akalagala ako oba akaziŋŋoonyo nga alina samuli bwateekamu wangi samuli yati munywamu munyonyole samuli n'akatungulu abeera omuzigo omufumbeko ye samuli omuzigo gwe bagufumbako bagusalirasaliramu obutungulu n'enniimu kati ng'atoola bw'ati n'ateekamu
n'akasuula namunako n'akasaanikira n'akayagala gwena okusaanukula akawoowo kokka okusaanukirawo ne Kampala beekatwebe bakuŋŋaana ekisinza okunyumira mu mboozi zammwe mwenna zaagala okukwatagana anti kuba ffenna tuli baggwanga limu naye kyeŋŋamba kye neebuuza kiki ekireetedde ennaku z'ogamba abagundi emmere gyafuba sigitegeera aye abagundi anti kati bano ennaku zino enfumba bagikoppa bakoppa bukoppi nange naye nja kusirika ku chips tuziryeko ku lunaku olukulu chipusi omwana omukazi nga yafumbye oluvuutu olulabye oluvuutu olw'ekigobe oluvuutu lwe oluvuutu ly'ettooke lye bafumbye ne balinyiga ne bamala ne balizzaako ne balikoomera ne liboobera otera okulaba emmere ku nnyimbe obega bwoti nga tekutuka ttooke nga terikutuka liringa nga lijja lwe bayita oluvuutu ate oluvuutunya akawoowo k'olulagala so si kakaveera ate era oluvuutu y'emmere oyinza okuba nga wakati woolya omaze emyaka egiwera ate wulira 3 ng'oweza emyaka 10 kale oba egiweza 3 waakalya emmembe emirundi emeka emmembe agimanyi ono emmembe gye nzijjukira yalinga y'akawunga ke bamaze okugira ne balekayo kino ekigundi wansi ku sepiki oba buyita bukoko si mmembe emmembe ebeera ku ttooke eba ku ttooke bavumbika ettooke emmere bwesigalawo tebagikoomera nga bwe bazza mu masiga mu sefuliya ogisiba mu lulagala bulungi buto neggumira n'ogissa mu kyoto n'obikkako olunyata kati endagala zino zigenda nga ziboobeza muli munda kati yo nesigala munda nga eyokya kuno kungulu emmembe gye tuyita emmembe nga yekakanyadde kungulu ate eyo emmembe ng'abaana ate ettooke eri tebalyagala basinga kwagala mmembe ng'olyagamba twala eri ettooke nze bampe emmembe yange si bampe nga besooka neesooke kubanga akimanyi ewooma era omulembe guno emmere gye mulya tetugyewuunya otuuka oli nakubegera ettooke n'oganya ettooke kirino givudde mu kaveera olaba bafumba n'emmere nga yasuzeewo eggolu baaliresaawo ate nagisalirasalira mugyafumba n'alisalasaliramu kiri mu wooteri ziri mu Kampala wano kati abamanyi okufumba ebyo tetulya naye nga bafumba ng'oli ajjula ennyama yokka ne bajjula ennyama naye batokosanga we bakola wano nze saalabako nakula sirabye bwe batokosa nnyama naye nali ndowooza ni ennyama tebagitokosa ate nga obirabidde ku gwino emirembe gyaffe bagiteeka ku ntamu box oba oba oluwombo ng'eba ya luwombo eyalabanga togize luwombo ng'eba yakasaka si bino bibata omwana asiika ne bakuba ejiiko naye ne bagamba omwana waawa ate naffe nga twewuunya nnyo oli okulaba asiisa ennyama kivve nga buli omwaka matiwaawa asiika yakulirawa kuba ku nnyama egyewalabanga nga tebagitadde ku bokisi oba mu luwombo ng'eba yakasaka kasaka oli okalabyeko akasaka nali nkalabyeko ako kubwe kafumba ennyama kalinga akasuwa akatono akasuwa akato era akasuwa akatono nga bw'olaba nti ebbumba lyabumba akasaka ako nalyo lirina akawoowo nayo lyayongezanga akawoowo naye kati obuwoowo bwe tulya nga tubuwoomerwa tebukyaliwo ate obuloowo kati bakola bukole ndeterayo asinaati ndeterayo ani simanyi ebyemuzani nzali ojja kuwulira ng'enkoko ojja kuwulira nga kino biwoomesa ekinyama bikifuula ennyama enkoko erina kuwooma nga fe enkoko nga jjajja agifumba ne bw'aba tataddeemu kirungo kyonna ng'eringa origino ndesigala nkoko olidde enkoko origino ewonya ssenyiga ekyo kijje ku nsi era ewaffe nga twagala nnyo jjajja alwala essenyiga asobole okufumba ku nkoko tuzirira kumu paka waawona ojjate enkoko ewonya etya ssenyiga ate wabangawo amaka gatalunda nkoko teriiyo ate ng'obeera wakulirawo n'abaana bennyini omwana okuba nga ameze amannyo ng'atandikira kulunda nkoko yakyadde yonna basooka mugamba ndigenda ogenda ogire enkoko enkoko yo yiiyo
genda olunde. Kitegeeza nti omuntu we yalala nga ssenyiga koja ng'onywamu supu nga supu w'enkoko ennansi okuwuuta awonya ssenyiga. Musubiddwa alema ku Focus TV nkwebaza okuba ng'olaba ndine ono kojja wange ono muzeeyi wange nabasuubiza obbaba wanga artist babiri tujjukanye ku byayita olwansonga bw'omanya ebyayita kikuyamba nejjolaga n'omanya nejjolaga kati babadde boogera wano ku byokufumba ebyaddala byebintu ebimu oba tubabeerako ne bajjajjaffe nga babifumba oyinza okuba tobirabanga nako oyinza kubanga olinga awulira olugero. Tuli mu kuwayamuko Christmas zedda zabanga zisya nga tuteekera ddala akaseera aka Christmas oba festive season bo bazikwasaganyanga batya ogeraageranye ne ku mulembe guno gwe tuliko. Edda ennaku zo bwe tumaliriza ffe okulya ekyemisana twavudde okusaba twamaze dda okunyirira tonna twayambadde dda twanekaanekanye dda mu kawungeezi nga wano otwetegekera okugendako mu bikujjuko mu buufu bwe bumu mmwe bikujjuko byali biki era bikujjuko byalinga bitya oba mwalingako stage mugamba waayi mwana bwati alina kuba waka kamusibire waka agenda mu bikujjuko. Abantu bateekateekanga entegeka olinga yayisiza omwenge bulungi ng'alina eŋŋoma ze abayimbi nga weebali nga mumanya nti tujja kubeera wagundi omwenge ojja kugusinga akawungeezi ka Christmas tujja kabeera wa muzeeyi gundi owulidde oba edini nga waliwo ekinyumu nga waliwo ategese ekinyumu emitala ne mugenda oluusi abavubuka twabanga n'amagaali nga galiko ettaala zaako kamala netooki nagivuga nako jiji ebugerere paka Kampala nga tuzivugira ddala. Nze okumanya neeyagala naddiranga ettooki n'enziyunga ku zinne waazo eyali ey'amanda 2 nga ngiteeka ngatta amanda 6 yes nga ne gulopu eri mu maaso njijjamu atekamu yakaali bayita sungula nga bw'ogikuba wano gulopu yasungula yabanga yanjola bweti nga yanjola naye nga oyinza okuba wano naye ku biwandegeya wandegeya mulago nga bamanya nti kati ndowooza oyo mutabani wa Ssenyange toki yeekasambye akumirizi yayitawo bakakumirizi be bajja ate nze nalinga nkuba engalabi okukamala nga sinywa mwenge naye nga omubisi ogwange bagutereka gwendanywanga nga nkuba engalabi omubisi gw'omugalabi omugalabi ate omubisi tagira gulo ogw'ennembe ogw'ennembe gwe batanateekako nankani muwemba bayo abatanywa mwenge gwe bayita ogw'ennembe ffe gye tukwatira ecupa za bbiya ne twekatankira gwe ennembe eyo eri wali okuba nakubengalabi ne bazina ne bayimba ne bakoleki nakwata ku nankani ku nnembe yange ate no kati abo bwe yava eyo ate adda mu bidongo ng'ennaku enkulu zituuka kati batimba dda gye balibeera bategeeza ddanga abantu nti bannange bano bo balina gye bali bo bazigula byuma bayita mu nnyimba ze baliyimba tuwawula buli kimu alanga nvuuka balina abo abantu babiri walingawo gundi babitekisi b'ebiseera ebyo oyo bamuyitanga Medi owajjo Madi yatambulanga Medi Katende atimbira abo ebipande n'agenda n'abitimba nayo balibeera naki n'abagamba buli kimu kiwedde mu black and white kakati olunaku leero ki abantu bamaze okulyako bulungi yesu ekyemisana kiwedde tugenda mu bantebe tatugenda mu bantebe manyi entebe wano ntebe kukisokoleke ntebe atajjirawa ntebe zetulako oba ntebe ekitundu kya ntebe gita singers ntebe nabo banaakugamba bano beyita ba Eagles Production bano beyita baani natandika ntebe gita singers kuba story tetugiyinza ginyumya yonna naye waliwo ebyantuukako ebyantwala entebe kitoolo ntebe
kakati ekitebe kitolo bwe natuukayo nenjagala okutandika group naye si gye nasookerako waliwo ebirayo omulimu gwe nasooka okukola awo naye neguntama ninga bwe nzira mu ndongo yange era nasooka kugenda wa Sulaiman Mayanja yayimba basiramu bannanga b'oluganda assalamu alaikum baluzizza embuzi ne Sulaiman Mayanja oliye yayimba kasansula waluwulirako oluyimba tuli wamu nentuuka nga nnoonya oyo maama oyo omukampala nga sikulaba maama oyo mukayunga munnange baba mutwalireetere egyokolera munnange baba sansula nga nsanyuse nnyabo olaba oyo yali ngaani kati ono gwe yalinayo entebe namujja Bugonga gye yasulanga naye ng'akola mu Ntebe hospital nga telefoni operator mubiseera ebyo okukakaza ndi abakuba ebidongo tolowooza ndi balina telefoni operator ow'ebiseera ebyo awamaanyi nakakati tosobola kukola okusobola twale ku telefoni house obere telefoni operator era kyova olaba ffe nga yali wamaanyi nenajja yali talent tetwagifuula nnyo omulimu wakufuna ffe twalinanga emirimu gyaffe naye kukola linnya essaawa zino omwana ayimba ng'afiira ku kuyimba ate ngenze kukola ddoboozi ate anaayimba ogenda okola eddoboozi akola eddoboozi nobeera tuleekaanira neryeka abanoonya ssente balongoosa amaloboozi gago bamala gayimba naye gwe watuulanga noyagala bakulabe okole erinnya onolikola omala gayimba atumala gayimba temulimu makulu olina okuba nemesegi ng'oyimba owemula wayimbaga ennyimba ne bakuyita bantu nga bataano ne bagamba naye ekyo ekigambo tekinyumye kikyuse ekigambo ekyo tekinyumye kijjeemu tonnaluta bwe bagambanga katulindayo omuntu omu gundi katulinde Segamwenge aluliremu atulabe Segamwenge bw'atakonamu sitampu ne Segamwenge bwe yayiyanga ng'aleetera bano bonna bano ng'etuula yamala gayita mu kakiiko kano bimba tumuluwulira nga muyimbira sibya bino ate tuyimba nono ate tumuwalana twewalana kano kalongoosi tukalongooseemu kabeere bwe kati lukajja okunyuma nga liri pazo kati tukambazeeko mu nsi ya ssaawa zino nga liri pazo wanaakwata oluyimba n'atwalirako ku papa Misa Kisemakula n'awaako ku bebe naye tasobola nze kati kikwewuunyisa olaba omukyala oyo Mariamu Ndagire nga buli luluyimba lwaba agenda okufulumya mpita kojja sooka ojja owulire mu lulira mu luyimba luno olabye oti ebigambo ekyo kirungi kino olw'okuba bakumanyidde mu tuluba lino kino kikyuse kikozese bwe tuti kati ng'olwo oluyimba byonna twala ebigambo byalwo naye ebigambo ebyo ebimu yali awandiise nga tebisaana muntu nga Mariamu Ndagire ku luyimba ebimu ne tubitereeza ate nga naye teyali rigidi nga bwemugamba nti ekino tukole nti nabo bakkiriza anti kubanga naye ekimuleese kufuna kirungi era Mariamu y'omu ku bafulumya ennyimba ng'omutali luyimba lwona agamba nti luno ate lwesittaza kubanga nga bakkiriza n'amanya nti kojja ono alina ekyenjawulo ky'alina okutuukwe kuwulira amanyi kati nze siyimba naye okuyimba nkumanyi yes kati music nga tumumanyi tugamba nti awo tukole bwetti tugende bwetti tukole bwetti tubalaba nti abasajja bakuba ennyimba ez'abasebatta ezo zaani nga n'essaawa zino omwana omuto aluwulira naye atamanya na makulu olina kuba muntu mukulu awo yonna ate kati olyo abawemula kati olwo twali tumumanyi nti awemula liri pazo tetwambalira ngaawo ate nga Sebatta tumanyi nti akuba ennyimba za buwemu naye nga obuwemu obukusike abobikkako kakati ffe nga tuzimanyi era ne mumulekerayo mweri ettuluba anti ne tumugamba naye katolina kyambula nga bw'okireese bw'otyo bw'oba ogendera tuguze abantu bw'oti era ensi n'enyumirwa nnyo ennyimba ze yazimbamu kati bano baali bayimba ennyimba eziri ku tradition yaffe nga bw'aba akuyimbira oluyimba buli kimu akikuyimbira nga bwe kiri mu Luganda n'olutegeera
n'osigala ng'ate onyumiddwa. Ate nga twatendekebwa omuyimbi oteeka okussa mu bantu ekitiibwa, oteeka okuba n'empisa ng'onookolera abantu togenda kubenjeereramu n'obabeeramu, togenda bazungiramu, twekwekere manju bakulaba ozze ku stage bajja ku show. Balina show nze nabeerangako nga ndi mukambwe ennyo okulaba abayimbi babayimbi naye abaami abo boolaba nga bakulu bulungi. N'atuuka ku ssaawa ezi show ya ssaawa 8 najja 5 neyeekweka emmanja. Naye ne bw'aba ayagala kugula soda wali talina bw'atafuna gwatuma tamunywa. Simunywa. Show bweggwa ey'essaawa 8 baba bakuddamu ssaawa emu naye ng'era tafuluma. Sifuluma abavuddemu toteekwa kugenda mu bantu naye ssaawa zino omuyimbi n'afuuka nga soda naye eri najjeera nga bwavaayoko bw'atambula era tuseka busesi bangi bali buli wamu we bali balinga soda ssaawa zino babatadde ku bituuti by'ebyobufuzi. Kati tolaba era abayimbi bonna abamanyi kye bakola tebaliiyo, bazzeeko bali politics ayite. Olowooza Afirika teriiwo waliwo agisinga okunyumisa music. naye obeere mu bantu ng'olina stage ewalabyeko Mr. Kisemakula ndaba bwayambadde tamanyi kuyimba. Amanyi okuyimba. Bamaliya Mundagire tebaliiyo lwaki tebayimba. Nate eriyo n'abeeyambudde Basofi Gombye baani bafiina amasannyalaze bonna gye bali bayimba ne Ragadi gy'ali ng'ate Ragadi aluddewo ng'ayimba ng'olowooza yandibadde ati Mukaabi akubuzeeyo okusamba mu bantu ekitiibwa n'otejeeguula. Kati bw'oliva abo kyova olaba bagenda okuva. Nze nakibagamba mu mwaka yali 2011 kyekyo kye mukola kyekijja obbasa akatale temugenda kuddayo okukola show. Kati bakulabira bwereere bajja buzzi ne bakulaba n'okola kino n'okola kiri. Kati oliyimba kipande bajje basasule 2 bakulaba oba 3 ng'ate buli myaka 5 bakulabira bwereere. Bagenda kulinda mu campaign wetuyula okubezisa amala emyezi 6 oyimbira bwereere myezi 3. Kojja tubadde tuwunzika wali engeri gye mweteekerateekeramu ebivulu bya olweggulo bwakawungeeza awo okusanyuka okwo kwalinga kutya. Kwabanga kulungi nnyo era essaawa ezo ezatuukanga ng'abantu bamaze okulya ebyemisana. Obudde bwe bayita obweggandaalo abantu beetegekanga naddala Ssekukkulu ezisinga obungi kwabangako emipiira finalo za Christmas Cup ku masaza. Batumanyi byakakati olowooza Christmas yakatandika ebyemipiira kulowooza ku gyakatandika. Emipiira twazaalibwa weggulu. Emipiira twagenda okuzaalibwa ng'emipiira weegiri era gisambibwa era batumanyi nakuziteeka ku byalo nti kyolowooza nti emipiira gy'amasaza emipiira gy'ebika gyakatandika. Gyatandika jjo gyatandika sinabanawo naffe twali tetunnazaala mwagisangawo ate bagambye bagutonze mwaka guno era gyasambibwa dde ate oba n'abaasamba nga bappere tewabalabako naye nga tubasomako wano oluusi wasomye ku bakatandika emipiira gyasambibwa dda nga olwo ng'ekyalo abafumbo n'abawuulu ne mwekubamu awo oluusi bakitegekanga bwe bati oba abakristaayo n'abakatoliki ne babitegeka bwe bati oba ne bategeka nti kakati tye kasambya esamba ne gundi naye ng'ekisaawe oyinza okulaba abantu abasinga n'abali ennamboola enduulu neeraya okuba enduulu n'emimwa ne gibazimba ng'abantu b'okukyalo nga buli awagira ettiimu ye akuba enduulu ogenda okulaba ng'azeera amabavu mu ngalo kukuba ngalo akuba nduulu amabavu najja amabavu mu enduulu bazikubawo okuba ku mumwa bwotekuba teri mannyo tegakuleeta mabavu naye ssebo olwo akawungeezi katandise akawungeezi bwe byaggwanga nga bayinza okugamba nti waliyo oba baleese bugologoosi babulabako buno bakozesa bakakontrolingeri naye nga bateekawo nga screening nga mubuzinira engalabi neeseka babayitanga bakato ne waswa bebabikubanga abo ne bagenda ne bakuŋŋaana bayitirivu abalala ng'eriyo
mizannyo yes katemba abalala ngeriyo endongo ng'eyabano nga yotesigale muntu abalala bigwo wabanga wababeranga ekigwo nga waliyo ekigwo tugenda mu kigwo final y'ekigwo buli mezi ezanya balina eggomba ekigwo final Menemenya ne muri emmere mangwangu mugende mu kigwo n'abamu neetulema Menemenya agenda kukwatagana ne muwogo naye nga bagambye Menemenya anajja ng'abantu bayinza obutalya ekyalo kirinda kati endongo ng'eyo bwe yavuganga kati ono oyo yafulumiza ennyimba waliwo yafulumiza Naggujja Naggujja yamunyumirizaako wali lwaki temumpaamu ku Naggujja oyo Naggujja lwamuganyi yafulumya Naggujja omanyi yali ku gundi bagiyita Kinyoozi gye tuyita alubamu Kinyoozi mulala yafuluma ennyimba bbiri ezo Kinyoozi ne Naggujja mukyala Naggujja yange olaba omusambwa bwe gutise oyinza okutya okukaaba amaziga oyo omanyi yono Naggujja owongose bwe nnina ontakuleera nnyombe agira okunnengeza nga atategeera simanyi kyonoonya jjajja bweyogera oluyimba luno eno muzeeyi nduwulira mu matu edda oluyimba luno nduwulira mu matu ali no kati seekateeka nnewo Naggujja paati 2 ogenda kuleeta Naggujja paati olukole bulungi ensi erulabe tugenda kukola vidiyo y'oluyimba Naggujja 2 tukozese ku zino kamera eziriko ojja onobeeramu olwo oluyimba ate ayinza obutabaamu ate ani anaabaamu oyo tugenda bakolera oluyimba olwo era nga focus tuli mabega w'ekyo mbere ne muzeeyi wange Matiya ne kojjaako beremu nange ngenda kuba nga nsanya kati kano ke kaliwa Kinyonzi yagenda omusala enkikaati yekanga basala ayomba ne gwakwana nga oyali yasanga eriwala lyali lize kulinda mulenzi onoye namwekanga nange oyobuba akatalabikako lwaki tukola binza aliwo Kinyonzi olwo ne mugwako nentandika kulaba omuwala naye vidiyo eno mpya simpya nnyo naye ekifaananyi kiraba kitukula gundi yakikola kasitaiza agenda oba omulabyeko ewenga omumanyi otya wali mutegedde otya gwotulabanga so kati luno oluyimba lufuluma ne luli olwagula luli lwali lwafuluma kati naleeta ate guno omuliro nga bwenda mu 9 it nga bwobeerako mu bakyakalira awo ne lutakugwa stage mu National Theatre twamala emyaka 2 98 99 nga olwo oluyimba lwe lutambuza ekivulu kya Ntebe Gitasingazi lwe lutambula nga bw'owulira kati Kafeero yakuba emyaka 5 nga atambuza Lusibira mu bbwa Walumbe Zaayi era nga bw'ajja n'ataluyimba aba talina kyakoze musigala mwemulugunya teyatuyimbidde kati njagala okukolayo oluyimba olwa Naggujja paati 2 Naggujja paati 2 kalimagezi mwenna mubeemu nga osengesa ebigambo bye bimu oba ebigambo byo byalala naye nga gundi ebigambo byaggwa dda mweruli omunamuno mweruli ebigambo byo byaggwa dda naye akubira ng'akulaga akujjukiza nti oluyimba luno nga bw'olaba olulya olwa fiina olwa fiina olumanyi fiina akuliikayo okusoma ng'olabika olwo
lirina parties nnya. Era Luwono yafadda Kiwanuka yafadda nga ne Kakufere bwolaba yakuba gundi ebitundu bina Kijjankunene ebitundu bina ng'ajja akyusa ajongerako paati endala nga Basudde bwe yayimba Baasi Dunia n'ayimba bbiri n'ayimba n'ekyali mu ssabo n'ayimba bbiri alina lero yayimba oluyimba Mukyala Mugerwa yaluyimba mirundi ebiri nalwo yakuba Mukyala Mugerwa ntumanyi nali yakuba ebitundu nalwo lwa bibiri n'akuba ne gundi ne Kasamba Lyanda yalukuba naye abamu tebaalutegeera nti balina paati bbiri yasooka n'alukuba nga baluyita Kasamba Lyanda olwaddako n'alutuuma akadda nnyuma kerementina twali lumbe lwekuyoka wano olwo nali nduwuliddeko ankulagirire kyabakuza wetera kulitya ddene akati olwo leero ye Naggujja omulala olulimi tolumanyi lukyali lupya olulimi nayimba ku lulimi ye kojja muzeeyo ono yali aŋŋamba ayina oluyimba lwa Charles Peter Mayiga Katikkiro kojja lwaki tufunayo ku olunaku ne tulaba engeri gye tutuuka e Bulange oluyimba ne tutwalira Oweekitiibwa kale aluwulire buwulizi aluwuliremu tukitegeka nanti kyetaaga kutegeka ne mulaba engeri ne mumanya ddiirwa abawadde olunaku muzeeyo kitegedde kubanga yaŋŋamba yawandiika oluyimba olwo nga lusengeka obubaka bwonna awo baatoleranga etofaali n'olambika byonna byonna bye yajja akola Katikkiro yazze akola yabitegeka era ne mwewuunya nnyo ojja tugenda kunoonya empenda tulabe we tutuukayo omukulu aluwulireko alina ekintu kyekiri awo ekyamulimirire amanyi nti alina golodi batanaba kukwatako nga tamanyi nti wuwe nga tamanya nti golodi we nga kati lwaleero ng'ebula ennaku mbale bubazi Christmas etuuke nga abo bakamirwa bina Matiya kyali Matiya Kakumiriza ajja kubaayo Dani Mugula ajja kubeerayo Sulaiman Mayanja ajja kubeerayo bajja kubeera ne Vincent Muwonge alaba Focus TV ebiseera ebyo kati tuyinga tunayogera leero n'ogamba nti omuyimbi ye muyimbi kikati King Saha King Saha ndi bw'abazze nga bagamba ayimba yekka naye bano balinga naye bano nga bwayimba nga bw'owulira oluyimba lwa Dani Mugula n'ogamba nti ate kampuliro lwakakumirizibwa aleeta ate nga balina ennyimba nga bwe bayimba basibe bino kuba nze kati olwaleero King Saha bw'atandika oluyimba ne lwanazzaako mmanya bwe lunaayimba naye Kakumirizi nga bw'aleeta oluyimba aba ne sitoole zaayimbako n'olinda ne tuning za njawulo naye zino tuni ezaleero ze bayimba biiti zo nefaana era omanya producer y'omu naye babanga ne producer y'omu yabeeramu naye nga balina ekintu kimu nti bo nga tebayimba luyimba n'alukubanga ebidongo bifaanagana biba byanjawulo oteekayo obudde n'oyiiya n'otuwa abantu ekyenjawulo oja abaana mwe bakkirizibwa ng'ogenda mu bidula by'ekiro babakkiriza era bakugamba nga nti abaana siringisi 10 novali ekana Charles Peter Mayiga egakola entandikwa yange introduction Charles Peter Mayiga kyewuunya bannange kyatusuka simanyi mmwe bwe mukitwala ngiri ku lwagereko oyo siyinza na kubuuka wano Katonda waffe mulungi nesimwebaza byonna watwagala nnyo tutaffe kubanga buli wotuyisa ziba nsozi ezitasoboka naye tukanga tuwalabye watukubako Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda tetwamanya wamujja omulungi ebyamagero biri mu nsi atuddeesaba emikwano kalaba emyoyo gibali eno ebyobufuzi bye byatutaagula nga n'okutwawula buli wamu wabikula wa Katikkiro essuula eno gye wagisanga wagisoma tewatuula butuuzi n'ogisamukola ati byongera tukulaba
eringa eyanibadenga anthem nga buli wabanga ku mukolo okwo kwali lwandibuzengawo ku nnyimba ezisooka naye munaye abantu ate abamanyi ebintu tebabasembeza waliwo omukolo kwe yalina ne baleeta omuwala ng'ayambadde akateteyi mazaalibwa gaba gaali gakabaka ng'ayambadde akabuye kati nga yayimba kati olwo oluyimba lwandikoze kabi ki olwo nga lwo lisoose ate luno luddiddwamu kandigambye oke abantu baagala nnyo okuwulira ekidongo ekiwoomerera ekyo kati nenyina endongo biiti yennungi ogambye naluyimbirako bivu byebategeka ebulanga awo ne mu lubiri luli olw'abakadde baffe abagenzi ekasubi yennyini ng'ali awo atudde andaba era nemusaba oluyimba ndumuwe naŋŋamba lutegeke bulungi olutwalire omuwala mu ofiisi yange natambula neŋŋenda n'oluyimba onendiwa omuwala mu ofiisi tomanyi nakumanya oba lwasirikira awo oba omuwala teyalumuwa baki nange nesida kati tusaana kukwata appointment ndala tukire ddala ku mukulu tuveewo nga tutegedde boogera ekigambo kikulu nnyo paka ka mu kyalo nze nkubuulira lwansi eno kukyuka naye Katikkiro yali akoze tetuyinza kubanga tusukka wano leero emboozi ya Christmas ogiwulidde okuva eri ku nteekateeka yaayo ennaku ezisookerako ezo olabye ennyambala owulidde ku bikujjuko ng'ebyo byatambuzibwa mu lunaku olw'eggulo nagamba nti history ow'eggwanga lyattu Uganda tujjamu kuwanga mu fashion ez'enjawulo era nga ndi n'abakulu bano babiri okulaba nga tuwayaamu ku bintu ebigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda nga tubireetinga ku mboozi ziri ebigambo biri ebyasookawo atumawo leero tujja batuddingana mu vidiyo zaffe ezijja mu maaso awo tova ku Focus TV webali kubeera ng'ogoberera tujukiza okusubscribinga kuba buli lw'osubscribinga ofuna story eziri original eziva mu bantu we bati katukomewo leero tusinkane mu vidiyo nnyingi ezijja mu maaso eyo tovaawo kusubscribinga ku Focus TV yange bingi